Amaulie gokufa kwa Rev.Damalie na Kamoga Kafeero Abadde omusumba w'ekkanisa ya St. Stephen's Bujiuko Kasana, mugombola ye mudoma mu disitulikiti ya MPIGI abakristaayo, abasinga bagategedde ku makya ng'omulambo guleeteddwa mu kkanisa eno kusaba nnyo okusabira omwoyo gw'emu. Okusaba kuno kwetabiddwa mu bannaddiini bangi okuva mu busumba obw'enjawulo abeewunyiza enfa y'omugenzi wabula ne basaba abakristaayo okugumamu. Okufa kwa Kayima bwe kugendegenye n'okufa kuno byekango ffenna ebitulese nga si bintu bya kusaagirako. N'abaddu ba Allah amanyi okugamba nti nno Mungu yagera era ageredde ffe n'ekituufu ageredde ffe era munafu nkyasinga okwetaaga kwe kumuweereza essaala. Omukubiriza w'ekkanisa eno Matega Tony eyabadde avuga emmotoka y'omugenzi mwe yafiiridde nga bagenda mu maka g'omukyala Nambiru Marion awabadde emikolo gya kasiki k'embaga agamba nti mu mmotoka babaddemu n'abasumba abalala kyokka bagenze okulaba ng'omugenzi takyenyeenya kwe kusimba emmotoka okumukebera nga yasizza dda ogw'enkomerero. Ne mukama twatugenda kasabo ku mukolo gwa mbaga nikawalia kasiki ya komandu wala tugenda okusabira tugenda okutegereza omusumba ng'ava amambabisu. Ayogedde ne ku bigambo omugenzi bye yagenze abakuutira mu mmotoka. Nangamba mukubiriza mwanguyirize ennyumba yange, ennyumba eyo eri wali eri nti njagala bwe najjanga eno ku lwokuna kubanga atabadde chaplain masomero gakimu ka memoriyo eri ebbali MPIGI nti bwe najjanga eno ku lwokuna nemenga kuddayo. Baba Kristaayo b'ekkanisa eno bennyamidde olw'engeri omusumba waabwe gye yafuddemu ng'atabadde yaakajja mu kitundu kyabwe so nga ne gwe yaddira mu bigere yatabuka omutwe mu ngeri etategeerekeka nga beetaaga essaalamu. Eyaliwo yagweddalo kati bwe tulanga noono atufuddeko bitukanga. Tusaana okusabira nnyo ekkanisa yaffe y'ekasana wamu n'abakristaayo. Yomukadde Nambiru omusumba na Kamoga gye yabadde agenda okusabira muwala we ayogedde ku ngeri gye bakomye okuwuliziganya naye. Bukedde nsibye enkoko yange ennene nnyo ntaddaawo nteeseteese enkota y'ez'amatooke ebbiri ntaddaawo mbuulizibwa n'amalokuulaenankani mutonere munnange kubanga munnangaze ku saavisi yange ne guno gwakabiri mu nsonda. Bawo omugenzi Reverend Andrew Kafeero ategeeza nti mukyala we tabadde na bulwadde bwonna nga amawulire g'okufa kwe gaamukubye wala nnyo. Naye nfuna essimu ku ssaawa 10 nga Damalie bangamba nti abadde oli yambuuza nti abaddeko ne pressure tabadde na pressure yonna oli naŋŋamba nti Damalie yafunye ataka. Oluvannyuma omulambo gutwaliddwa ku kkanisa ya St. Luke ekikondo mu Katende mu disitulikiti MPIGI kyokka nga guyingizibwa ekkanisa wabaddewo okusika omugwa wakati w'abatuuze ab'enganda ne bannaddiini nga bamu bagamba gulina kusooka kutwalibwako mu maka ge. Oluvannyuma guyingiziddwa era omulabirizi eyawumula Jackson Matovo n'ayogera ku mugenzi ng'abadde omuweereza ow'amaanyi. Ng'okusaba kuwedde abakungu baziboolekedde mu maka ge nga balowooza nti omulambo gye gutwaliddwa kyokka ng'olugufulumiza ekkanisa bagututte butereevu n'akasongola gy'agenda okuziikibwa nga bawerekerwako kabangali ya poliisi. Abdu Muonge ne Agnes Najima bakusakidde guli eno ku Bukedde TV.